Ng'abantu ab'enjawulo ababadde bakolera mu bifo ebitali bitongole mu Kampala bakyagenda mu maaso n'okwevuma ekiragiro ekyabafumudde mu bifo bino babadde bakolera ku nguudo mu bitundu by'e Wandegeya omuli abookya enkoko basanyufu n'ebigenda mu maaso. Tweyanzisa nnyo tweyanzege twagala tumulage ku bifo. Wano badde batulinyirira mu butto enanfuufu yonna ng'egenda mu byokulya tuyoolayoola KCC tukuba buli ddakiika kati gye tuli bulungi nnyo. Kati tulina mirembe nomuze tukwebaza nnyo kuba tuyambye tubadde tukaaba buli kaseera. Akateesi kabagagga k'abantu ba wansi abatembeeya atunda ennyaanya ey'ebitaano Museveni ke yatuwa. Bano nga baweereddwa ebifo mu katale ak'e Wandegeya okutandika okukolera omwo beebazizza ekitongole KCCA nga bagamba nti boolekedde okuwona okusoomooza okw'enjawulo kwe babadde basiŋŋaanira ebweru gye babadde nga bakolera. Tuwonya ebizibu tubadde nabyo eby'okubonaabona okudduka tulina kitufu ekyokulya nga tugenda kutereera buli kimu era ekifo kino bagenda kibalambuza mu kyabe munda kikalu teri kiriyo. Webaza muzeeyi bino ebyokutugoba ku makubo tuyingira akatale kuba naffe tugoyokolera mu guluba ate kanso buli kaseera kati batugoba eno kati eri gye tuli safe. Twayingidde mu kifo ekiri ekyereere we tusobola okukolera era twebaza Pulezidenti Museveni n'enteekateeka eyo okuba nga naffe twayingidde akatale nzeeyi Bano kyokka basabye KCCA eyongere okubatereereza munda mu katale mwe baatwaliddwa olw'engeri gye balinamu ebintu omuli amasigiri. Ngira akatale naye kye tusaba muzeeyi nga bwe twayingidde akatale batukolere enteekateeka mu katale munda olw'ebintu ebyetaagisa ate baleme tuyiganya kujja kutujjayo nga nawe okudda tetulinaawo. Zinadagali wali munda tugenda okudda wabulayo service kati nga Chumuni tulina okuba ne Chumuni tulina okuba n'ebyuma nga birungi birigazete bulungi basigira amazimbo bulungi ebbugumu lingi tuyise ku mpewo era munda waneeno ebyuma bino bye birina okutuula twetaaga tuyingira abatutereerezeewo ffenna tufune space nga owakipusa asobola okufuna space n'abakyayi nga bafuna space era naye tulinawo munda wano otusaba batereereze kyekifo ekituufu bwe okutuuza zimakini zaffe tukole munda wano. Kyambadde Shadrack Joshua yakusakidde eggulire lino ku lwa KTV Amalindirire.